Yoweri Kaguta Museveni okuggalawo ebintu byonna ebikunganya abantu abangi nga muno mwe mwalina amasomero. Kino kiviiriddeko abaana bangi okutaayaya mu byalo olw'okubulwa ebyokkola, abalala ne basibira mu gwa kutembeeya ebyamaguzi, kyokka embeera eno gye bawangaliramu kyangu nnyo okufunirayo obulwadde. Kati okwewala embeera enzibu eyinza okuddirira, ekitongole ekya Chance for Children kisitukiddemu okuyamba ku bayizi n'ebikozesebwa mu kusoma nga byakugabibwa mu disitulikiti yonna ey'emityana. Abaana bavudde mu masomero, abaana bali waka batudde, abaana abazadde tebakyabasobola. Omukwanaganya w'emirimu mu kitongole, Moses Lukanga, ategeezezza nti kino bakikoze okutaasa abaana b'eggwanga ababadde batandise okwenyigira mu bintu ebitabagasa badde mu bitabo. Oyinza okwekanga ng'abaana bangi bayinza okwonoonekera mu mbeera eno ate n'okusoma kwabwe ne kuddirira. Kofe Chance for Children, amasomero gonna aga gavumenti agali mu Mityana District, ne tusalawo okubanga tubawa emirimu gino egy'abaana. Ono agamba nti ensimbi ezaaguza ebintu bino ebikozesebwa mu kusoma zaawereddwayo abazira kisookuva e Bulaaya, era abakulu ku disitulikiti bagamba byakubayamba nnyo. Nti newankubadde abaana baffe bano bali mu luwummula olukake nga n'ebisomesebwa babiraba ku mitimbagano naye baadde tebannaba kubifuna mu buntu nga bw'obiraba kaakati. Nze nkubiriza bukubiriza abazadde kussa mu nkola, bw'olaba akukaabirako nawe okaabira ddala. Twagala muteeke mu nkola okulaba ng'abaana mubawaayo basobole okukozesa materials zino ekizibaweereddwa. Ekitongole ki Chance for Children ekiwomya omutwe mu nteekateeka eno era bagamba nti wakugenda mu maaso n'enteekateeka eno okutuusa ng'ekigendererwa kyayo eri abaana kigguse. Naye kye tulowooza nti senga wanaabawo okwataganyiza awamu naddala abakulembeze bayambe nnyo ku bazadde okulaba nga bababuulira embeera eriwo kati n'okulaba ng'abaana baffe bataasibwa baleme kufuna bulwadde. Nadde nga bagenderera ebyo minisitule y'ebyobulamu byetugamba byetulina okukola. Ssentebe wa disitulikiti y'e Mityana, Patrick Mugisha, yeebazizza nnyo omulimu ogukoleddwa ekitongole kino kubanga kigenda kuyambako okukuumira abaana awaka kubanga n'abawala abafuna embuto nga tebanneetuuka nabo babadde beeyongedde. Chance for Children n'evaayo n'eyanukula omulanga n'egamba ye ejja kuyimira ne disitulikiti y'e Mityana okusapootinga abayizi baffe abali mu ndowooza ku kibiina ekisookerwako ddala mpaka ku kibiina eky'omukaaga. Enkola eno gye bakoze twagala okubeebaza. Doreen Nakagiri ne Betty Nalika, BBS Telefina, gy'otobadde. Kale mu gy'otobadde omulala nga twetegekera amatikira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi.